Owl Films. Zaibwira nawe sinayedaka taka ndi mupaka sikuchalo ani agendo kuweta neka kati batensaba mukwano ebyo tubiveko nina ekibuzo kyenja kale okubuuza okinziremu mboza dagala simpulira simba dembuza anti Nae boyfriend yena. Ne mazima dagala so yinzo otyo okumbuza ekibuzo wechi tuli kumbozi ndala mulama mulala ombuza bya boyfriend. Mazima dala ekyo kijira mu bitu nyumi. Ati olaba mukwano mbanyino okubuza ekibuzo ekyo manyi nti oba nae boyfriend kuba kati olusi tubeera wano nga otuli wano omuntu asoologera n'agamba bbaawo nti waliwo omusajja alina omukazi wo kale na nanomba ngeri abantu gye batanjagala kati kyo kyembuuza nti abo inayo omuntu wo ndusawandi ng'ambi lusi nenyimirira zino ze tuyimirira ku kkubo zisobola okukendeera abanze nti okkubwa dagala asombuuzizza ekibuuzo ekyo ngenda kikuddamu ne lwakuba kikyusizza mu guli omulamwa gwaffe tewali buzibu nakwo tujja kutukako nenagwo muku Nguno golaba gwe gusinga obukulu. Tewali buzibu. Douglas. Sina boyfriend. Okakasa. Sina. Atonimba. Sikulimba sina boyfriend. Sina wadi. Kakati wata ina boyfriend. Anzemba dengamba. Ngangamba. Hey, the glass you get a chi. Chija. Karin. Twandifudde wano nenga ne nkunogera ku nkenene. Si mazima ddala olifane neenga yoddagala swanga onogera enkenene sebo neki n'amatugunda bangamba gakola skin ojja kubiyagala niwe otufu ddagala so olifane naye nze naye nga mbadde ndaba obudde buzibye Aba tunafuna unako lala runa. Nitu genda nanugira kuku uchi. Enkenene. Na matugunda. Na ikakati. Irabu unawode wetu genda mu baka unge zivira fresh. Ne ugambe ncha ziva. Tukende. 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 Wamba denzunga. Yo kukwagala
mkwagala naze mkwagala era nkwagala mkwagala enzi elungi wange erimu ebimuli oligimuli onyumira mani zebinga neyazanya neyanzege kalo nebote yanze obuntu butono nnyo nkwebaze ntya mazima ddala neyanza zinagisimekisentu watambudde naze mpikirivu bwe zityo kibebi omuntu wakugamba nti mugagga ekyo kyekitegeeza miliyoni 10, 3, 5 aba alina okuba nago ng'atambula nago ekizibu we kigwira oba gulaki ng'asobola Shoni ndi mugagga. Chema nkwagala nnyo shene kati. Bebe mende sabo tege. Echo genda fena tetugenda kusobola kwa fena. Ore isonga nzira yo waka kuyambako mzee. Kubasubuzi be muno. Hata china bwe. Nja kusanga. Mukwano olaba ekya mazima oli muntu wange. Nkukiririza mu gwe buli kimu era kyoyogera kyonna kyogamba kyonna kyoteesa. Ansa yange ba yes. Neyaza. Omanyi kwesiga nnyo. Gwe kintu kwegamba kye ngenda okusembayo oba kye ntandikirako okubanga nesiga. Baby nkwesiga. Kye nsaba omanye. Kati bwe kibanga oyina byogenda okumaliriza mukama yakumpa. Oli wange. Era ndiwo. Kakati mbamba pachi. Era ojja kunsanga ate nange wendi sina gyendaga sina muntu yenna yenna nti asobola kumbuzaabuza kwegamba Katonda simanyi ranze bwe yali antonda yantondera ggwe kiri ekintu kya kyendowoozaako gwe omulungi wange wekka lekerawo nawo mpaana nnyo ekyamazima Katonda ne bwalaba nga nkyamamu bw'ati tantwala naye anteeke mu kkuba eggoloko fe eritunudde gy'olyoka bw'aba nga nziza akagamba sirina kintu kiyinza kuntwalira birowoozo ne kakati olaba ku by'okoze nange kankusuubiza ekintu kimu ngenda kuzaalira abalongo kalo ye ngenda kuzaalira abalongo mbakuwe ng'ekirabo eky'okunjagala omanyi omusajja akolera by'oyagala Are you serious? Nga nesimye ekyo nekimanyi nkwagala nnyo nange nkwagala amazima gali nti nange nkwagala ate kwegamba nekyotasobola kuteebereza era simanyi nga bw'ogambye okunzaalira abalongo onfuula essaalongo kitegeeza n'enteekateeka zo oba ogenda kunzaalira omusika era mba njagala Katonda atuwa ezzadde nga mwana mulenzi katisabe Katonda manye nti ekyomusika nkoze eki nkimaze omanyi kalo kiba kirungi nnyo omuntu gw'oyagala n'omuzaalamu n'omuntu anaakusikira muli kikuwa emirembe kijja kumpa nange emirembe mutuufu era ze simanyi ne buno bwebino byenkoze nti okugulira akatakanga ako ndaba tebimala ndaba sinabeera mwenkanya ne simanyi nkwagala nnyo leyanziza mukwano kangende ngende ko dadi obudde bugenze beera bulungi mukama akunkuumire amina kale tuka bulungi mukwano neyanziza Asi nyo. Bela mdoji. Kalo mulungi wange. Nesho ni Katonda njagadde. Kwe gavyo nabye nabye njagala mubulamu. Katonda abinjira kujizi. Wabadoma yeja gumazambiru Kakati tulibutola Yema makakubuzi Ama tugunda gali waneke nini Wabadoma isi baulida Mpaku matugunda giba kuwa deneke nini Obudo obuwa kaungezi Sangena wale kakunchu nga chunga Nza katindi muntu mkulu Sicha alibidi ntindi mwana mtobe rengo nchunga chunga Weno jonke tonta mdila kagere Sangena wenze mbikoye Hey Naimu wala ani goyogera na ibuti. Nkubuza ani goddamu boti. Nendo za wondabo butono oba ompita muto munno. Eh? Ompita muto munno osoko otukene mu nemu kuogera nange ngo obalata bubalasi. Hey!
lwacho ya galo kuswaze chikacha fecho na kukutuko kwa mwala neche chisajja echitaina makuri ya lwacho. Senga mama kati omuntu mama wabero obubina etabere ko na mikwano je kicho tegeza chentegeza wabero obuyitabere ko na mikwa oyo mukwano gwange kati senga kukoze cha kulumirawa mama ntino rakuba omuntu alabika bubi afana na bubi yetabere ko na mukwa taina makuru aha senga ntino taina makuru gwe tomulaba mu makulu na yenze kenyini munne wenze mulaba mu makulu senga gwe kota sobola kulaba kati senga kankubuze gwa makulu ogapimira kuchi na makulu ngapimira kuchi ogapimira a makulu ngapimira kunyambala ya muntu mpozi nenda bikaye namazima darajwa ni wetunulire wetunulire okuba kagera akasemba yo mpaka kavili akasemba yo bali muwala mulungi bali muwale yegombesa bali muwale yewechitibwa okutuko zungana nezino zino zisinekechi mbira bidendo bila bila manya sinekechi manya sinekechi washo zungana zo kwagulali ye sana ebyo senga nawe lekerawo nawe olingiriza nye bitakwatako kati wabata ina makulu gwenga tomulaba mu makulu nze mulaba mu makulu nze munewe mulaba mu makulu kati sira bagwe senga ebikwatirako bikwatirako wasenga abulashya mimbutufu bino mpuyambe ko yabasajja bajoga mwana gwe omusajja nga asuse biki bino byakola kati saawa eno mutufu mpulira mbikoye basajja bamanyira bannange ku bintu byomukoledde byomubereddewo kino kyasasudde obudde no sebo yazze nadde naali eno gwe oli eri mukazi watookaaba ofaabi nane bannaye basajja bannayenze mpulira mutufu nkoye kiyitibwa abasajja omusajja nga akuyisiza bubi oyo kikyotamukoledde mu nsi muno kyami nga omubeererawo buli kimu wakikola ku lulwe omusajja oyo naye tasiima abasajja tebajjukira mazima ddala tebajjukira ya musajja oyo tiyandibadde oyo ne yeeyisa atyo musajja wabula bambwa gwe nookyali ku ebyo n'ebingi bye nnakola ne bisitasobola kugamba naye amazima shoni asazeewo okunsasula bw'ati kuddira mukazi oyo ate amazima ddala nkakasa nga kekko shan shoni omwagala amazima gali nti shoni nkyamwagala ate nnyo kati nnyina pulaani eyinza okuba enzitomuko naye ate etuyamba ffembi nze naawe kyetulina okukola eno fyukya yo gye tulimu obudde buno gye twogerako kasita tulabye akawala we kabeera ze kyembadde nteesa tuddeyo mu kibuga tufune abasajja sanyo what leka naawe amazima gali nti newankubadde omusajja oyo omwagala nnyo naye tesobola kutuuka ku seeryo lisaanyawo obulamu bwa muntu kati wekiba tekisobose shoni yabaavaawo kuba ye yaleeta bino byonna yava ku kalumanywera ate wekimala okugwa tuddayo aba e Dubai ani anaamanya nti gwakikoze ani atulabye oyagala eyaleeta nabo yaveewo kuba kati obudde buno wetunuulira laba gyoli tunula gye tuli singa siiye singa tuli eno kyamiba muntu mukulu oba omanyi kyoyagala salawo tukadde oba seejo kyoni aveewo osigaze eddembe ate mugenda lwanira ki muzimu otegeeza kimu ekyo muveeko oba tomulaba mu makulu nze nannyini ye mulabamu amakulu siraba lwaki sengolemera ku bintu ebitakwatako oyo mwavu bw'ati oyo mwavu bw'ati ani gogenda omuleetera obula senga nawe ovuma obwavu ovuma omulezi wange obwavu mukwano gwange obwavu si mwavu senga mwavu naye atilistiko ye naye gwe senga amazima ddala aha gwe wano bawo si mukwasi wa bumasu takwata obumasu olyoka ovuma ebba wange gwe tolaba bibyo naye okulingiriza ebyabanno senga ogwo ogusobola ogusobolera ddala senga kakkanya akajanja senga lekerawo okulingiriza wano bawo mukwasi bwa bumasu akwata bumasu mazima ddala alivaayo ddi mukwata obumaso mugaggawaleko ddi muli gaggawalako ddi ng'akwata bumasu joni ogambye otya nkiddamu nti bawo mutunzi wa bumasu ate senga naffe tukopera kuggwe ffe tuli baana bato gwe watulaga byokola naffe tugoberera ggwe
akasayi kagoberera kati sirabira ddala awo senga ekikuyomba Joani damu mbulira ogambye otya senga bawo mku mu Joani unkugabe Joani we kukubidde Joani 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 gumu Joani vayo Joani gumu Joani vayo Joani ebiri yes senga Joani imi lawane esatu Bao mkwasu wabu masu. Cho mkuba dara senga wekaza. Bao si mkwasu wabu masu. Ime nilawa. Ochizi ya mwogo kubidi. Dao wabadi. Ogambi ote? Bao atudabu masu. Atudabu masu. Omusaji wa yakuwaga. Kati uli ya weno kuzo mezo wewe indu. Kweza mesa wano wela mwini dinisa no mwini. Yes, senga. Bao mkwasu wabu masu. Wambade nsonga eyokugwagala mgwagala nazemo gwagala era gwagala mgwagala enzi erungi wange erimu ebimuli oli kimuli onyumira zwigi gwoli mulungi Ngulinze ani amasoga ni gugani migasawa Ngulinze dia omote jebu jamulaga nina Ngulinze ani Chilo chechivaru wanyo, si ya habili ya bidetu Agumira malidizili ya tanika Katumute, uwasecho, akawala Katichiri jori, uronda choya gara Nedda mukwano. Newankubadde ndi mu mbeera ya kunyigirizibwa amazima nnumizibwa era bye bankola binnuma naye atesobola kutuusa ku eryo ssalijja obulamu bwa muntu. Nze ngamba nti bannange okwogeraziganya okuteesa nabo nangi okwogera nabo kisinga ate okujja obulamu bw'omuntu. Mukwano gwange. Amazima ononsonyiwa. Amagezi gompadde sigenda gagenderako. Kati twanonye ki? Twazenga plani A ganyi. Tukole plani B. Kati nayo giganyi nze nkoye nebya kisirubyo. Kuba kati tuge tudde tuvene mwe. Dabo tunuli aje tuli mazima ddala. Nene gwe nwanira ko netategera tayina magezi. Wande se mbya kibi nebya kisirubyo. Hangu gama kwa plani ate wewe kwata. Mwana wa nyoko. We Adam twala yabadde akusasira. Kuba yewe bagamba okuta akusasira. Osasira mwana wa nyoko. Kati nze ndikoye tutambula tuddeyo anti tuyagala. Tuddeyo tugende. Sigenda kutta muntu. Sigenda kuyiwa musaayi gwa muntu. Kibeera nga kinnumiriza buli kaseera nti natta omuntu. Sigenda kukikola. Tioro. Kati nina plani. Nfunyemu ekirowoozo. Kirowoozo ki? Kozesa ku bwangu ne. Chami, akawala tukate. Shhh. Bwe nkugambye, omusajja namulabye. Nakola ati. Nze nkole abasajja b'omu maso. Akachanga b'omu maso akuwasa na mfuwa wenfunidemu. Wenala babu okoze, omuntu yali omunene. Kakati nze nkubulira, mwana wa kitange togenda kufira wa musajja. Kyensaba, njagala oveyo je wano, omusajja namazidde okukolagana naye agenda okutwala. Mu bitiibwa. Sijja kuvaayo. Gwe toja kumfiriza. Ngugambe sigenda vayo. Ngambe bagenda bakutwala. Bani abantwala. Agenda kutwala. Nino musajja sigenda vayo. Oyo musajja tochinda ngana mu oyo musajja. Nino musajja sigenda vayo. Oyo musajja obakakolwa. Gwe. Ogenda bagenda kutwala te bansasule. Obana kuli nabona nawe bwerere. Nene mu kulya ne ku nkoko. Sijja va. Bwe chinga to magazi maga
utambula ngawe ali ku bintu mukiki wasibye otya mutata mulungi osibye otya osibye otya mulungi oli otya senga wanga tumungu aneze ndabi kwa mudugavu nasobola kunda sisobola kulabi Nyabo kuri kayojo. Mbudeo anti. Ovao. Mukuru wangi. Okimanyi to mwana oyo agenda kono nekako ngatotegedde. Omwana oyo agenda kono nekako bweku ngatotegedde. Ha, yabafe kambuzi. Mwaya njula domo kodo mimakamuno ngasimanyi. Okikoze Nzo mwana wanyo kone chitao, nota ngama ati uinom kumukodo mimakamuna. Osawala Lawrence. Ne Florence, anya kuloga. Anya ndoga. Anya kuloga mazima genye. No mwana simu wala wange. Waluo mtuwa nzo kujama kano na yanjula ngato manyi. Mbade manyo guo muko, manya guo senga wabana. Guo leto bako, nibadja murujia. Nange nindio kampaya abana. Katibu ngamba mbu simanya abako bichibi ugeza kwa kutegeza. Awe njini. Joan, buli da bazaddebo wa jo. Enzi yenu nji wange di muwewe muli. Uliji muli, onyu mirazwiti. Gwori mulu nji.